Njagalera okubagiza ab'ennyumba eyo n'abaana abo kitalo kitalo ddala. Okuva ku makya obwedda ntudde wali mpuliriza ebintu bingi ebyogeddwa ku muto wange naye mu buli kimu bingi bye tutadde tumanyi nti ddala mubiraba byakolera eggwanga lino. Tamale era ng'abasinga bwe boogedde abadde musajja wa mazima, Tamale abadde musajja mwesigwa, Tamale abadde ayogera ye kyawulira nti oba ogamba ki oba ogamba ki. Ebyo byonna byonna byogeddwa kwe mbadde mpulira abayimiridde wano ab'ebyobufuzi, abakyaki, ab'oku kyalo bonna batendereza muto wange oyo. Nja kwebaza Omukama amagezi ge yamuwa ate n'obuvumu bwe yamuwa okusobola okuba nti akoze ebyo ebisiimiddwa buli muntu. Mukyala wange ali mabega awo naye temujja kumulaba, naye omwaka guno famire yaffe eviiriddwamu abantu ab'obuvunaanyizibwa babiri. Abaana baffe be twasooka okubeera nabo nga tetunnaba kuzaala baana baffe. Ewaffe n'ajjayo Tamale Mirundi, yali yaakamala ekyomusanvu n'embeera naye, n'asoma n'afuna n'emulimu n'akola n'okufuna amaka n'afuna amaka. Ku sayidi ey'omukyala naye yajjayo Faaza Dr. Sonko kati omugenzi. Faaza oyo twabeera naye okumusomesa n'atuuka n'okufuna obwa dokita. Faaza oyo yatugendako mu eko. Kale nno kikangabwa nnyo mu famire yaffe okulaba nti abaana baffe bwe twatandika nabo nga tetunnafuna abaana baffe abali biologiko, abaana bo batugenzeeko. Tusabire Omukama asobole okututangaza ate n'okutugumya kubanga tuviiriddwako abantu ate oluusi be tubadde tujja okwenyumirizaamu ne mu bukadde eno gye tutuuse ate batugenzeeko. Olwekyo kulumwa kw'amaanyi njagala okusembyayo okwogera ebitonotono obulwadde bwa Tamale. Ntera nnyo okulaba abantu abafa oba abagenda okufa, era bwe ntuuka mu ddwaliro ntunuulira omuntu ne nga nti oyo bw'anaaba Mukama amuyambye ayinza okumalawo ebbiri oba essatu, ate era ne kituukirira oluusi mba naakava mu ddwaliro omuntu oyo n'afa. Naye Tamale yannimbye obulamu bwe, yannimbye okufa kwe, kubanga okuva lwe yava wano
natwalibwa mu ddwaliro ekisubi mbadde mulambula wakiri buli lunaku oba oluvannyuma lw'olunaku olwo naye nga buli lw'omulaba akulaga nti agenda kuwona nga naawe olabira ddala nti omuntu ono agenda kuwona era ku lunaku lwa Sande twalya ffenna ekyemisana nga musajja mulamu ddala era nangamba ebintu bibiri nsooka yangamba nti Museveni nali mukyayi era nga sisobola nakukola mu gavumenti ye era nabino ebya advisor nagaana okubyeyita naye Museveni anzijanjabye yeekubye mutima n'anzijanjaba kakati laba njagala nakuddaka mpulira nfunye amaanyi n'olwekyo nja kukola naye kyanampa okukola omulimu gwanampa nja kukola ne Museveni kubanga yeekubye mutima n'anzijanjaba nangamba ekyokubiri nanga mukulu wange ongamba okunywa omwenge musaawa engere kubandira nnyo okumugamba nti ffena tunywa omwenge nange ngunywa naye sinywa mwenge nga tezinnawera saawa 11 mala kukola mirimu 11 nentulako abantu nenywa akacupa kapiya nagaana kyengenda okukola sikyaddayo kunywa mwenge musana nja kunywa ku saawa ezo era nimugamba nga kirungi omukama akuyambye ebyo byakutandiseemu abimalirize n'agamba nti kyekyo kyekituufu era bwe ŋŋenda okubeera n'agamba nti lino ssomo wano mbadde nsoma kati kyekiseera okuddayo eka nteeke bye nsomye mu nkola nenjoka nayo ku Sande era ku Mande n'agamba nti sijja kuddayo kandinde bulinzi bankubira essimu okuntegeeza nti bamusibute naye ku lwokubiri eggulo nabadde ndi waka aba president's office ne bankubira essimu ne baŋŋa waali baddeyo ekisubi twagala kuweerezayo ba dokita bakola assessment ku mwami Tamale kubanga president yatuwa ebintu bisatu ekisooka kyakumujjanjaba waawulirira nti ali bulungi era ekyo president akikoze ekyokubiri kya welfare famire obutaba bubi families obutabira bubi n'ezo sente ezasooka zajja ate bagenda kuleeta sente endala kati kyetukwagaza okujja ekisubi waliwo badokita abagenda okujja okuva ku badokita abajjanja ba pulezidenti balabe mwami Tamale ono oba obujjanjabi bwafuna ekisubi bumumala oba atwalibwe ebweru nange nazambalidde ku mugongo ne ŋŋenda ekisubi abakulu abo nabasanze boogera ne Tamale naye nze bwe nayingidde n'ekanze kubanga natunulidde Tamale nga siri gwe naleka ku Sande kwe yali afaanana nga nemba zonna zimuguddemu bw'ati ng'ate munyiivu muyitirivu okuba ne feesi yonna nga ekabye enna nga munyiivu emboozi kiki ekikuliko n'atanziramu nga n'eddoboozi lizzeeyo nga gye libadde mabega nga terivaayo bulungi naye namuleseewo n'enfuluma n'abakulu mbabutuuse mu paakingi bagende nga tulina bye tukkiriziganyizaako bwe nakomyewo omulwa omu namusanze nga atembeera etabuse omukono bakutte mikwate tayagala kumukwata ekimu kyonna takyagala okutuusa bye twayise badokita ne bajja mangu ago ne bamuteekako oxygen ate ne bamuzzaayo mu ICU yali avudde twabaddewo nozokuva ku saawa 7 okutuusa ku saawa 12 ng'akyali mu ICU naye ne batugumya
Yote mkwa wetele mkwa. Kwa mwati akarakala. Ye basi. Kaja kutelele. Umaweka. Tuzi te kuliko programu ya mgenzi rumba gare tanika kusaa wenye. Na wade mboi. Kani nga mba akangira wenye. Era njira ba nengi mara ko kuba kwa bateko prime minister. Nga yogere vya abantu abafa. Stesi. Na ye mu programu ngegenda maso. Zambali ya tugambi wali ya maulira agatalinda. Tera nyo galinda nengalaba. Na ye chenarabia ku TV. Ndaba tamale alimutishati ya yero. Habaga manti ya li. Omwandisi wa president. Wa maulire afuti. Kitu echo chankuji wala kubanga. Omuntu gwenda badina akawukana na jini. Isaweze ntune. Naye ate n'omulaba ku TV. So, kwa ngambi ya tuburate wa tamale. Wandibye nimbi. Sasubuke kumanya. Wada tamale nji. Agenda. Njagala okwebaza abasawo ab'ekisubi. Yani mutabani waffe wano Gilbert Mufaride bakoze omulimu gw'amaanyi. Bakoze buli kimu. Era mbabuuzizza ebibuuzo bingi. Buli kaseera nga mbabuuza. Eddagala eryo nga mbabuuza lina eddagala nga ly'amaanyi nnyo. Kiki? Bo baba tebalabika kono babuuza mbabuuzizza era ennaku ndo zanga nnye mabega nabuuza dokita esali yamuliko bwe namuyita omubuuza n'angamba mwabisa leero oyagala kutubuuza bibuuza ne mugamba kye kituufu kuba njagala okumanya muto wange ono lwaki asirika nnyo buli lwenzija wano olaba asirise naye kiki andaga nti alumizibwa mulwadde nnyo naye kiki asirika. Kabisa niyo n'antunuulira n'aga nti mwamisali otubuuza nnyo ebibuuzo. Namugamba yesa nti mba njagala okumanya. Naga muganda wo alabika mwe gurupu gye mujja gy'oleeta wano bojja nago tabamanyi. Mukamba hii. Tamale na tamanya nzeji takumanyi. Tamale wa social media. Tori ku social media. Tamale ailaba bonga na vo. Tamale inaba ni batula na vo. Beba antuwa ya galo kulaba kukati. Bejuka nyebiyavwe. Baseke. Abuzepe jeriecha. Abuze ani ina content yenungi bye bintu tamale byayagala erogo sobola yendo nonya abantu abo bajiwa nbarale tamale ya kumulabanga aseka mugamba munanga aba content sibamanya social media sijibera kunyo naye katufuje tujjo kola family tukatubya tuleko kujja kwa tumusikosinga. Taka adeche kujia kubachibine muka katusoke tuliki. Tugani kumustresinga osanga bani. Bajia kujia soro kufiki lako. So, na kubira waluwa mwami, ababate kumachia mwalabi. Mwami utaya mwiyanga. Aziwa nonga tasogola na kuete ngini ya kuyimili. Laba kute mkwati. Omwami yamunonyeze ennaku nga ssatu nga mukubire muyanga, mukubire muyanga. Ze ne ndowooza nti oba ayagala kukola ddambi. Netunoonya muyanga, netunoonya muyanga, muyanga n'abula. Muyanga yalabiseeko kkula. Ate teyasobodde kwogera naye kubanga twabadde tuteesa n'aba State House nga ne muyanga tuli naye. So, tetumanyi. Oba n'ekyo nakyo kyamuzaako emabega ekyabanna obutagwerawo. Leero tumala gakwata wano na wali.
na yenga okufa obwe kutyo era yakwebaza nnyo era abantu abokusalu kimu nandibadde nti amawulire ag'okufa gatuuse essaawa nga ttaano naye mwalwaki abantu basobodde okusula wano kiraga omukwano abantu bano gwe balina eri famire eno ate n'abafamire eno bano bwe balokola emikwano abantu ne babanga babatuukirira mu ssanyu ne mu nnaku bannaffe mwebale nnyo mwebalire ddala yagala okusembyayo okwebaza waliwo muganda waffe bebekulu naye agenze bebekulu oyo teyasobola okutuukirira State House era yebadde linki yaffe ne State House invoice babazituwa mu ddwaliro tuziwa bebekulu n'azitwala mu State House sente ne zivaayo akoze omulimu munene nnyo era tumwebaza twagala okwebaza aba State House bennyini kubanga omuntu okugamba nti bakukyajinze sente nakantu bukadde abiri yongera kulinda tulinde n'endala nazo muzireete nga tebafaayo okwekanga kubanga omuntu ayinza okwekanga naga nti bannani zo sente zinaakomawa mulimu aleeta envoisi ya mitwalo millions bwezi aleka kati muleeseeni aleka kati naye nga State House bakoze omulimu munene nnyo era asobola okutuusa obubaka bwa famire okubeebaza ejamusaba ayongereze ku ddoboozi lyaffe yeebaze omukulu Museveni ne baddukanya nabo State House bakoze omulimu munene nnyo tutaamalisinga tebatukwatirako kyalibadde ekiseera kizibu nnyo eri gye ntera okulwalira ensambya bw'otunulako bwe babulongoseza abantu looza nemmanga waliwo kalina bali mu bakyala waliwo abaami abatuula awo n'ebyapa byabwe ate n'abaguzi nti biiru ekulemerera n'ogaaka ntwale ekyapa ntunde ettaka lyange nzigyeyo omuntu wange mu ddwaliro naffe twandituuse ku kintu ekifaanana bwe kityo naye omukama omulungi twafunye omuntu atuduukirira n'atuwonya okuswala njagala okusembyayo okwebaza abamawulire bano abamawulire mulaze omukwano gwe mulina ebitaamale nze olwaleero nange nfuuse sereevu kubanga ono ayagala kapoiti noono ayagala kapoiti noono ayagala noono mwebali kwagala munnamawulire munnammwe mwebalire ddala era temukyawa famire eno kubanga tuyinza okuba nga wetubalabyeko ate mujaga tunonayo kitamale yagenda naye mukiking entaki ne famire eno omukwano gwe mutulaze tubeerenga gwa amaddala neerabidde okwebaza nandibadde badde bakola ku mwami waabwe nebaza abakyala bakyala batamale maama mukoze omulimu munene nnyo kubanga waliwo obulwadde oluusi obuba obuzibu nga mukyala we yateeka okujjanjaba naye ate abakyala bano kyebaliko tebeeganya aa mukyala wo ne bookola otya ne bookola otya era ffe abatera okugenda mu malwaliro nga tugenza okulaba abalwadde waliwo siteegi gyotukanoga bani bamuyite bamuyite omukyala ne waaba ayina byayozo baafulumyeko ebweru
ogaba muita mchala vune jangu na gizegu watu babu watu nurecho kweba zaba chala bano wakazo mulimo kwa amani weba renyo kala kwa kweba zana abana abana mweba renyo mweba renyo kala mwazikini ze nisembie yoke msi wafe wane saba nga msaji atako wa angona ilabo yangabi nti ya itako mumiso nache giri didansi msaji wa mmiso munangu weba renyo weba lidendala ate chitongole cha tata huu cha mmiso chitwale maso na yate uwe gendi lizete kwa kunywa sane mweba renyo kumpuliniza kuja kusinkana mchache ncha ate tuongele kusabira munafe ate vutuna avao tuwe yongere ye kalisizo kufune no kumkiso kuraba jetuva mweba renyo kumpuliniza mweba lukuja mweba lukua gara tamale kamuka matamala mwesi umbole chenile mbe amina akayimba akaleta mama akaganye bannaye ndoza jaka olwobudde obwana yogerera wano nziza nyo mama bane kupozu abana
Chabana abaliwo